where we discuss issues concerning politics, economics, and any other issue. Anyanze Noah Senyuru Nakuralido. But before that, what about the Ensonga nyingi zigenda maso mu Uganda? Ezisinga nga zigwa ziva mu South Sudan, ndala nga zigwa mu side za Rwanda. Ebaddewo ensonga ezikwata ku the insecurity wano mu Uganda. Ngezimu zigwa ku bituulira be bayita yebijambiya, ate era ng'ezindala zigwa ku the general insecurity of this country, Uganda. That's why unakulwa itu lese Brigadia General Flavia Byekwaso era afande mkwano gwange yatuse dali ku set njamu saba akola museko olu musoye ekibuza kisoka afande balamuse kabakola bandange abatulaba ku STV tubalamusiza era balamusiza ko nnyonyo era nimbebaza emirimu nimbebaza nokutuwagira okukuma emirembe kubanga manyi nti bwe mutatuyamba emirembe tegisoboka n'olwekyo mwekubireko mu ngalo yonna gye muli okulaba nga tulina obutebenkevu naye nga manyi nti obutebenkevu buno businga kuva erimmwe mwebale nnyo mwebalire ddala TV one waffe kubanga obaka ensonga kizodda naffe gwe watulaba ayagala okuba nti abako ask a question oteesa ng'obuuza ate era ng'owabula mbeera yaffe nga bwetambula. My first question is to you, Brig. Ensonga ezikwata ku byokwerinda mu Uganda era nga bw'okigambye generally, embeera ya Uganda simbi n'akamu. Ebyokwerinda birungi mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Ebingi ddala nno ngaki anyinza okugamba nga 95 ku byo tulina obutebenkevu. Ate bwe twogera obutebenkevu waliwo omuntu yagamba nti oyinza otya okwogera nti mu Uganda mulimu obutebenkevu nga tulinamu ab'ebijambiya oba we tulira abantu okutta naye nti olw'okuba ekintu ekyo embeera eyo teganye abantu balala kukola mirimu gyabwe teganye bantu balala mu bitundu ebirala okwebaka oba n'okutambula tugamba out their business n'olwekyo tugamba nti Uganda okutwaliza mu ntebenkevu naye mu butebenkevu muno mulimu obufoofofu obutonotono ze tuyita hotspot areas hotspot areas okay. Ezo tuziina nga ziyinza okuva nyinza zoogerako ziringa 5-6 waliwo tuyina nnyo tutera nnyo okufuna obuzibu ku nsalo yaffe eya Rwanda ne Congo okay. Naye ng'eyetera kuva nnyo ku bantu abaagala okuyingira eno mu bumenyi bw'amateeka ekyo nno kitutawaanya nnyo kubanga oluusi mubeeramu muvaamu embeera etaba nnungi right. Naye nga kikolebwako so afande gwe mukolaba kuko nti biri guru ensonga zona ziri mu mikono bikolebwako nebyo ebitagenda bulungi maso bikolebwako all right eriya bagamba tino gaps oba ebiwatwa egiriwo mu nsonga zikwata ku byokwerinda buba bu polisi ya pezo kulanga emirejwa omuntu anya ndoze omwabulu nze nyizo kugamba nti si kituufu Polisi si ganti ebeeremereddwa tetugaana mubeeramu obumulumulu oba era nga bw'oziyise gaps oba bulapses actually naye bulapses ti oba oluusi baluddewo okulaba ekintu nekigwawo nga tebakitegedde so nga ideale bandibadde ebintu ebimu tebikola ki naye nga ne bye bakola ne bye baziyiza byebisinga obungi ekirala nti poliisi tesobola kubeeramu buli kanyumiru anti afande lapse ezo zivamu abantu okufa yes n'okufiira obulamu bwabwe era sozo kiziyiza bulijongera neŋŋamba nti tulina ensi omanyi ffenna ffenna bwe tuba twogera eno abantu baagala nnyo okwogera kw' amerika yeyina buli kimu super power iki naye ndowooza we hear deaths in america tuwulira okutta n'emmundu tuwulira okukutta enjaga tuwulira ebirala bingi nnyo so n'olwekyo kitegeeza ki nti newankubadde poliisi ne bwebeera ng'ekola nnyo era obwo tebikola ki kuba tosobola kubeera for example ku buli muntu tosobola kubeera ku buli kyalo tosobola kubeera ku buli nyumba budde bwonna eri abagamba nti nno for example nga tugenzeko saidi za Masaka nawala wonna nti kisinza okuleeta obuzibu nti abapoliisi bafe tebalina bikozesebwa tebalina ntambula tebalina mafuta tebalina pikipiki I mean ebikozesebwa okuyamba kubanga binyweza ebyokwerinda tebiriwo mu Uganda omanyi abantu buli omu bwewabaawo obuzibu buli omu ayogera kyayagala buli omu ayogera kyayagala ate era buli omu ayagala kyayagala tomunenya
naye nno ensonga nga zino zireetawo ebintu bino tebeereemu ebeera to me ebeera combination of so many ekyo nakyo kiyinza okubeeramu nti oba obaoliawo ebikolezebwa byo bitamala obaoliawo naye nze ndowooza ningabyobimala tewali kimala sirowooza nti fenna fenna mu bulamu waffe tulina abasinga nti wabeerawo ekimala kubanga ne resources zetulina mu nsi yaffe entono bajeti yaffe tetumala ng'ensi kyetuva tugikola ate netugera netuweewola tubeera mu mabanja n'olwekyo tetusobola kugamba teri kimala kimala aba LDU bagwa butereevu mu majje goyogerera naye lwaki ebisinga bali bino okubanga ddala mutuufu bayambako kubanga because LDU baaleetebwa baava mu ffe ffe twabasindika baava mu byalo byaffe abaana baffe bamanyi obunyomero lwaki balemererwa okubanga bayamba kuba nti insecurity yaffe Uganda tebalemereddwa if anything LDU ekoze nnyo kubanga bwe tuddako emabega katono okuva mu 12 ndoza 17 we twawulirira ebijambiya ennyo we twawulira okutibwa kw'abakyala we twawulira reps we twawulira ebiseera ebyo ndowooza bukyanga LDU ejja ku sinu ebintu ebyo bikendedde nnyo okubba kw'abantu abatambula okugenda okukola ngera bwe ngambye okurepinga abaana highway robberies ezo biki bigenderedde ddala olw'okubeeraolwa LDU zibano abali mu bitundu naye njagala okujjukiza kintu kimu nti aba LDU ngaobwogambye bava mummwe lukatawa scan the environment ogirabe bwefaanana empisa z'abaana ziri zitya leero abaana beeyisa batya olwaleero mize ki egigoing around so eyo ye society ate mwe tujja abaana bano n'olwekyo bw'obafuna obafuna naye tobulwamu abo abali abalimu mbadde nga amasystemu nebatereeza kubanga bayita mu training nebafuna discipline eyo naye there are internal things you may not be able to change kiyinza okukyusa okungula omuntu omutraininga n'omuwa kino tokola bwoti nebabitegeera ngaera bwe batuwa amateeka ffenna nga tukula tulina amateeka tulina ebiragiro okuva ku bya bayibuli betuyiga nga twakava ku mabeere nayeyetulitutyakalikasigalamu eri abagamba nti nno okuno okuttibwa kw'abantu for example e Masaka it is a political move omuntu alina endowooza ebi because as per now as to right now olunaku lwege twalengedde Masaka abamu ku abakiikirira abantu wano mu Kampala that's honorable Segirinya ne honorable Sewanyana balabiseeko ku poliisi y'e Masaka okubanga bakola statement tujjetuze tukiwulira lunywe nti nno bagamba abamu bagamba nti nno mulimu byabufuzi n'omukulembeze yavayo n'agamba nti nno eriyo ba political actors abakozesa ensonga eno okwetawo security is that true kaakati okuwuliriza ku kyagenda maaso oŋŋambye walabyeko Segirinya ne Sewanyana katulinde okubuuliriza kuno ekibiina kuvaamu naye ebyo byonna all those are you know there are so many possibilities oba lines oba ebitunuulirwa bingi mwoyinza okuyita nokakambuuze eno layini yebyobufuzi kangibuuzeeko layini y'obumenyi bw'amateeka kangibuuzeeko layini ya terrorism kangibuuzeeko layini y'obunywi bw'enjaga kangibuuzeeko so ezo zonna bazilayininga up ne bagenda nga ba eliminatinga kakati katulinde tulabe ekinaavaamu so buli layini obaako ogitwala n'olaba engeri gyeyetambulamu ng'okola investigations era nga bw'olabye nti Basegirinya nga bwe batugambye nti babukuttemu ekyo katukiyinza otulaga nti oba oliawo ate mulimu balina byabufuzi abafiweringa abaana bano oyinza okuza nti oba abaana byabufuzi balowooza bwe banaagenda e Masaka omanyi mu Buganda Masaka eno yankizo bingi so ate mu Buganda eno Masaka emanyiddwa ng'ebiseera ebisinga ebadde erwanyisaga si kulwanyisa naye okuwagira abo abatayagala gavumenti oabagala endowooza endala n'olwekyo olina ayinza okulowooza nti singa nteeka wali akantu kayinza okunkolera so ebyo byonna byonna naye ate tuyinza okulowooza nti oba abaana bano abanywi b'enjaga oba biki ate tuyinza okulowooza nti oba abaana abefujjo ate tuyinza okulowooza so ebyokulowoozaako bingi naye katulinde okubuuliriza kugende maaso ekibuuzo kyensanze wano era nga kikulu nnyo kimpeereddwa actually abadde mukulu musoke Arfat n'agamba nti lwaki ebiseera ebisinga mu kunoonyereza okw'enjawulo wano mu Uganda abaalumba mukwano gwaffe afande Katumba Wamala n'abantu abalabaze bakola ebikulu ebyeki ebyokutta abantu yekigwera nga ADF ADF yamanyi nnyo
yo lwachi ADF tevawo yilo chitegwawo omanyi abantu abasinga wenzo kwebuza nobuza lwachi America ebadde mu Afghanistan myaka ngabiri nebya na buli kimu kyonna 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 naye yazeyo with zero yali seyo nebintu ebimu yazeyo with zero nga ne charge leta teche guse so omuntu adda onabuuza lwaki ADF kubanga ADF tateeka wali line nti ojamulabira wali enwana y'abantu eriwo olwaleero gye tuyita asymmetrical warfare omuntu ateeka wali front bw'oteeka wali front mumanya mwekuba Kiba kitya okikola otya? Naye bano beekweka mu bantu tosobola kumanya nti leero waali bakolera mu sales akola abeera omu naleyesuula walala mu bantu aba bulijjo apangisa wano ayinza n'okusula wali wansi so okulwanagana okola ki ate ajjukira nti ADF mu Uganda twamugobamu ali wabweru naye n'asanga kiri ekitundu kya DRC Congo olw'obunene bwakyo n'olw'okuba nti teri nnyo maanyi nafuna wakola ki wasinzira wasurvivingira nalanga muno balinamu what they call sleeper cells webabeera obusozi bwabwe obutonotono obuzibu obwokuditectinga naye nga security ekola kyonna ekisibuka era kyova olaba nti buli mulundi lwe bavaayo bakwatibwa abwetegereza ensonga zino binsonga ezikwata oba ezikwata ku bannaffe bano babayita abeebijambiya twawulidde kutwalabyeko mu vidiyo oba afandi babulabyeko sayidi z'ennansa nange eri bwe baadde balumbye webijambiya tubiwulira sayidi z'ebusia ate era nabyo bitandise byozi nawulira honorable Joyce Baagala naye ng'agamba nti nemitiana wabaddewo ekiro ekitwala omunaku ekibaluwa tetulina kutya nti n'ensonga eno eyinza okubanga genda nga egenda eri ebitundu ebisinga ebya Uganda so that nga Uganda ebeere very insecure. Omanyi obuzibu bwe tulina bweba bannayuganda oba bannabyabufuzi baffe abapapa abapapa ne ba excitinga abantu okuttibwa oba ebijambiya oba abantu okuttibwa kubaddewo before even this incident ye Masaka. Maybe it seems to be very organized. Very organized. I don't think it's organized as such. Na ye, ngabo tugambye nti. Ngabo tuwagambye nti uli abantu bayinza bateekateeka ekintu kyabwe ne bakikola ne baba surprising ne kibeerawo mugendo okwetegereza like because look at the people they are going for. Okulumbagana omusajja w'emyaka 9. Really. Omuntu oyo alina motive. What kind of motive is that? Oyinza bobo omunoonyerezaako omuteeka mu ki? Onoonya musajja wa myaka 9, onoonya mukazi wa myaka 8, omuntu wa myaka 9. Oba omwagazaaki? Lwaki bwobanga olina ensonga tolumbagana abo bw'oteekeddwa okulumbagana? Because I mean when you go to a 90-year-old, so ebigendo ebyo binoolabanga bizibu naye kakati kyenjagala okutuukako nti bano abagenda bagamba nti ng'ennansana tebirina we bikwataganirako ate nga njagala okugamba nti tekitegeeza because bulijjo tubadde tuwulira abantu bulijjo babadde bino ebyokweta crime naye waali so nekiri nakyo era neyo line ya crime naye weri so tujja genda tubinoobo byonna byonna by the way if they are interlinked era nakyo kijja kuzuulwa so it is early really for someone to make deductions tujja kuba tufuna endo za kusimu jebuja kao solo kubanga tugenda maso nesonga za fatera Carol Mulenge yatusedde ajja kuba tuwa the business part of it asiye kayeka majo rin na buli manager ajja kuba atuwa sport segment atera ne perfect kubatuwa olugambo as we wind up this show before we go on omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo n'agamba nti mulekeraawo kye bayita observe human rights torture zero juzi twalabye akatambi ng'abamu ku bakuumaddembe bakwata omu ku vice chancellor wa Victoria University ne tulabako some bit of scene ng'abayina wa police omuge bakwata obubi kino gwe tekyakutisiza of course so of course the change is but that should not be really condoned tawali and yagadde in fact Amajje being a professional force taina kulinda mukulembeza waganga kuvayo jigamba ichokola kubanga bino tubimanyi we have a whole directorate for human rights within
UPDF. Tuina mu directorate number, director mulamba, the desk number, ekula ku bya human rights. Okay. So zanti twagitwera obwerere, twagiteeka bwo ekigendererwa. So kibaddemu nga kikola. So tekyetaagisa mukulembeze wa ggwanga kusooka kuvaayo. All right. N'olwekyo ekyo bwe kiba nga kyakolebwa kikyamu era ffenna tukinenya. Okay. Yes, era tukivumirira. Ngafuna esimu emu before that, how do you sum up relationship ya ffe wakati wa ensi ziringa bbiri, that is Rwanda ne South Sudan? Tulaba abasubuzi batibwa bagamba twagala UPDF ebetukuma tutwala ebyamuguzi bya ffe ne Rwanda tukyalinayo obumulumulu. How do you sum up this, that? Kakati ebyo biri ku level ya bakulu. Yabakulu. Yes. Bakulu na bakulu. Bakulu na bakulu. Okay. Mu Buganda. Ate na South Sudan, twagala okugamba nti obuzibu buli mu kukuba ebyo. Ekitundu ekyo ekya South Sudan mulimu criminality. Mulimu gangs. Ngogenda, is it nemuli? On that way. Yes. Mulimu na, unfortunately, eri nsi ndala. Nafe tuli nsi ndala kati ng'eggwanga oba ng'eggye tetusobola kugamba tugenze otuyingidde mu nsi ndala okujja ku ng'emaze tuyita. All right, simu njirengera wali wali ku simu ndowooza right now. Munafe wabale kuba nti oliko STV. Good morning. Sebo Tesa buza wabula amanya gaffe okubiddewo. Sebo amanya nze Sentamu Efraimu. Sentamu Efraimu, Tesa buza wabula taata. Nsinzidde mu ndeeba. Naye mbadde mbuuza Sebo. Mbuzi omukulu oyo akuulira abo embeera webanga ebayinze kuba eringa ebayinze abantu bafa ne bafa ogusooka teriyo bebasalidde bantu bameka bebasalidde ffe kyetwagala okulaba nga bannayuganda ng'omuntu bamusalidde nti myaka 10 gwaffe egundi n'egulu ne bakwata abantu ne babakwatira obwerere ne babassa mu zisefa usi kuba nze ndi omu ku victim nga ye teriyo bantu bebasiba bebakwata batuufu era nebyo bijja kuggwa owulire nga teriyo gwe batutte mu kkooti gwe basalidde ebijambiya ebyasooka gwe bwalabayo gwe basalidde. All right. So, okay, ndoza bwatu walabise ndozosobola okumuddamu save time. Ensonga ebayinze ebijambiya safe house abigasiwamu byonna naga ntalaba bakola ki abadde yemulugunya nga alinga gatalaba bebasalira tala yibasalira ndowooza ogwo mulimu si gwaffe ffe omulimu ogwaffe olaba nga abantu bano tubanoonya tubajjayo ne tubakwasa due process. All right. Sebo amanya gaffe okubiddewa? Amanya nze kabosi kyaisi nkubiddewa no kansanga kato Tesa buza wabula kabosi si kato kabosi Charles Tesa. Yeah. Okay, inakye njagala okubuuza afando oyo akuwulira lwaki mutubaddeko mu mawanga agamu ag'enjawulo nga bakulembeze oba kali nga pulezidenti walagira ekiragiro kikolerawo immediately naye njagala okubuuza omukyalo oyo tebalina TV tebalina rediyo okubeera nga bawa abasirikale baabwe so that pulezidenti wayogera ekintu nabo basobole okuwulira olw'ensonga nti pulezidenti agenda n'agamba nti tebaddamu kukuba bantu era bakivumirira okukuba abantu wabate wakaito naku bili na uli anti bazemu abasirikale venyini walido gwebaku vye neva menya nga guwabyo gwebaku temu katambi omupolisi atuwa mkubuoti anga uyo mchala tiyala vye nga bakuwa mchala mune nume ya ichi goyete ya chila vye kakati wachi chibwe chibuzo changa chibwe chiti wachi president walitola orders ababachala na abami abasirikale tibabi uli nza. Okay, ode tu seri wachi mwao kukola ese chichamu awatachi uli nza ekyo kya mungano we nagambye nti tewali muntu ateekeddwa na kulinda mukulembeze okusooka kwogera nti naye ekyo kya munaye ffe nti ekyenjawulo ekiriwo abakola ebintu ne babikola bubi bakwatibwa era bavunaanibwa tetumalaba bikomaawo tetumalaba bikoma mukwatibwawo naye nga tulinaye kkooti ezaffe zitula buli lunaku tulabe nga babasalira era babasalira onoli tetubeera ku TV. Good morning, hello. Wabale kuweleza. Wabale kulaba TV stars. Amanya gafo kubidewa. Amanya yuweza kulomote tamale. Tamale chesabuza wabula. Ensonga mwabale kansokuwa kwebaza okuleta omwogezi w'eggye lya Uganda. Yatuusedda wali. Era mwabale kumuleta n'okulambulula. Naye ebigambo byonna byayogera. Nze njagala okubagamba kino nti ekifaananyi kye musiiga eri ffe bannayuganda n'abantu ba bulijjo. Ffe tulabira ddala nga ab'amagye muyingiridde ddala mu mirimu gya trafficking
abamajje muyigiridde ddala mu mirimu gya LDU so nga teffe twalabanga ekyambalo ky'abamajje nga tulaba abantu ab'ekitiibwa okusooka wano okusala malodi tulaba military yambadde obukofuza bwa military ekwata baboda poliisi eri wali ekwata bamasiki nga bo buli muntu gw'okutta olyamu kyoyagala ekyo kimu ensonga ey'okubiri batuusa okuyingira okufuuza abantu wano munda ku salaama eyo munda mu ghetto eno gye tubeera nga bafunza abantu mwambale masiki kiro ssaawa ttaano ekyo kiri kimu muggale ew'amaduuka naye ate luwaba tebagaddewo tulaba abantu bawayo ku kasente ne basigala nga bakola ttaka webwikirira ebibanda so katizo kinandigambye abamajje mukole omulimu gwammwe nga we mulabikira mu uniform mukole ekintu kyennyini tetubasuubiramu kituuse era ssebo nzikiriziganya naawe nti buli ayambala uniform alina giwa ekitiibwa anti yagamba muyingirira polisi ate tetuyingirira nti omulimu guno ogw'okwatisa SOPs kubanga ayogedde ku mask ayogedde ku baboda ayogedde kulawa okugalawo amaduuka omulimu guno tugukolera wamu ate era eyo sisobola kulimba nti tetujja kukola kubanga ekyo ekiragiro ekyatuweebwa omukulembeze w'eggwanga awamu n'akakiiko akakwasisa SOPs oba okuziyiza okusaasaana kwe ssennyiga n'olwekyo awo tujja kusigala nga weetuli masiki abalala ba tv muwagala nnyo okurifaringa ebweru ndooza mbadde mulabanga ebweru waliwo yabaali yali president wawe yagamba nti atayambadde masiki mumukube mukube bukubiwakiwulirako so n'olwekyo ate wekijja ku SOPs wekijja ku COVID-19 ate awo nawo tukalubira ddala allright fande basibula abatulaba tujja kuzza ate era onaku lulala bannange abatuwuliriza n'ababuuziza ebibuuzo mwebale nnyo mwebalire ddala ekyo kiraga nti mutuwagira ekyo kiraga nti muwagira obutebenkevu ate ekyo kiraga nti muwagira ne STV nnyo mwebalire ddala njagala n'okutuusa okwebaza kwange eri abankyaziza naye neri proprietor of STV simumanyi naye mumunnamusiza nti ebalinnyo yebalire ddala Byekwaso obatu wabatonda kolwalero ajja kuba dda tujja kutumukyaza ntuza every month one time ajja kuba tumuwayo a special day every month one time ngajja abeeko ensonga zataaza ateesa ndooza ejja kubeera ndooza sande esooka buli mwezi tukanye wano sande esooka buli mwezi nga tukuwa olunaku lwo ngaojjanga obako byokola ki byotaanyako